sawa M za kaongeza kalero bali kuchenda musama kutumiza mwenda Rengo Fama noza kamudu okawulira of course twetegekede enteekateeka eza wana Ring FM era kasita aba Hope for Katanga program tutwaza tukuona abona egwanze ngenda sigala wano mu ntebe tukwasiganye enteekateeka ya wana Ring FM atembera nga wetambula muri mutia abasimi mutemu kulike program akasale muri banga wedde abane mwebade kubanga mbade mulindiride program tutwaza alwa kubona abona abali eyo mbadde mubonye ekimala kakati gwe mwana ali eyo mulekwa obaki just kimanye bumanya tewazalibwa ona kayimba keko bakaita not born to suffer bameta Michael Jackson mugema yes director Hope for Katanga Kids Project tozoka usoro bangetoka bolina kana kusoma ziri mukaga mwezi wa mukaga omwaka 2020 zenzo munangira wendinga mwanjuzi bagenda kola enteekateeka nga wetulitamza anyinda lechinga ndawo zigenda bera wano nga production tulabe nti buli kimu kiva bulungi ate batwajulire enteekateeka zebalina aba Hope for Katanga Kids Project ziri abiri zizakegana esawa M eyakawuliriza akalera mukulu Michael mbalamusizaako nnyo abawuliriza ba Rengo FM programu yaffe gye tuliniridde owedda eyatetwazalibwa kubonaabona tugguse mu studio za Rengo FM gaba mwebale kukola enteekateeka ennungi bweti naye ekintu kino mwakikola mutya ndi musanyufu nnyo okubanga ndi ku mpewo za Rengo FM amanya gange yenze Mugema Michael Jackson director of for Katanga Kids Project era olwaleero enteekateeka olunaku lwetubadde tulinze obwedda olw'okubanga programu yaffe etandika gye tuyita tetwazaalibwa kubonaabona bwe mpulira ekigambo ekyo nkakasa buli omu kimukwatako tiga njagala ombulire gwe wazaalibwa kubonaabona ani wazaalibwa kubonaabona nze nkakasa naawe ali eyo tewazaalibwa kubonaabona nkakasa naawe ali eyo kino ekigambo kikwatako eno program tugitandise leero twagala okulaba nga buli muntu yenna abadde talina ssuubi abadde yaggwamu essuubi njagala mutima gwotandika okugamba nti saazaalibwa kubonaabona era tukimale bwe tuti tetwazaalibwa kubonaabona tukole kubanga bw'otakola obonaabona ate nga bagamba obulangira bw'omunaku kukola ki kwekolera oli ku Rengo Fama mwebale kubanga muwuliriza era nga bwe bagamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera olwaleero olunaku lwaleero tugenda kubanga tubayisizaamu enteekateeka za puroguramu nga bweneebeera puroguramu yaffe tujja kubangawo n'essaala esaala ejjanga okusooka kubanga mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera tujja kubangawo n'omusumba Charles okuva wali ku Hope for Katanga Kids Ministry mu Kijooga ajja tuwanga ekyawandikibwa ky'olunaku abakubi b'essimu bajja kuba okwogera ku kigambo ky'anaababulidde ate awo tujja kubanga tugukawo n'omugenyi w'olunaku omugenyi w'olunaku ajja kusheyalingako sitole ye atubulire embeera gy'ayitamu ng'era tumugamba nti tewazaalibwa kubonaabona abakubi b'amasimu bajja kuba ate bamuwe ku magezi engeri gy'ava mu kubonaabona okwo kwalimu oba naffe tumuyigireko ate bwe tunaavaawo tujja kuba ne projekiti empya tigabala olina byoyogeddekawo byempulidde nti bwe tuva mu puroguramu eno tuddamu ki wana Ring FM kwegamba ngeri ya bitone awo nno we tusimbidde ddala amakanda mu puroguramu eno tujja kuba ne projekiti gye tuyita ekitone kyo kikuggulira enzigi ekitone kyo omanyiti omuntu w'ekitone enjigi zeggula zokka ne bw'oba tewasoma enjigi zeggula zokka nkugambye ate ekitone kigenderako empisa kati projekiti empya tugenda gibanjulira ekitone kyo kikuggulira emiryango egenda kwetooloola Lwengo yonna egenda kubeeramu emipiira egenda kubeeramu abayimbi egenda kubeeramu ne bw'oba gwe omanyi kulya nga kyekitone kyo eyo puroguramu kuvuga bugaali kudduka misinde ebyo byonna bigenda kubeera mu kanyomero kaffe ekitone kyo kikuggulira emiryango era tujja kuba tugibanjulira tetujja kukomaawo tujja kubeerawo nga tubeera n'abayimbi tujja kubeerawo nga tubeera n'abayimbi abavudde mu Lwengo
nga tubeera n'abayimbi basatu nga batukuba ennyimba zaabwe ne mulondako asinze abatuuliriza. Ebyo byonna birimu ekitone ekyo kikuggulira. Ekitone kyabwe kye kijja okubaleeta ku Lwengo FM. Ekitone kyabwe kye kijja okubaleeta ku Hope for Katanga. Ekitone kyabwe kye kijja okubagamba nti temwazaalibwa kubonaabona. Ebyo byonna bigenda kubeera mu kitone. Kale awo tujja kuba n'emboozi nnene nnyo naye nga sinaba kugenda wala. Njagala ontereyo akayimba ako akaaniriza Omusumba Charles nga tonabagenda mu kayimba. Musumba Charles soko tubuzeeko otweyanjulire. Abatuuliza abalungi mbalamusizzaako nnyo Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya n'eddoboozi Basiga Charles okuva ku Mutala Kijoga mu Lukannakyenyi Lwengo Lulo Lwengo District. Kati Musumba ku Hope for Katanga gokolayo ki? Gwe muzadde w'abaana abo bazaalibwa okubonaabona. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe okuba abaana okubonaabona. Ku nsonga eyo nzize ng'omusumba mu kifo ekyo twatandikawo ekkanisa. Ekkanisa eyo eriwo ku lw'abantu bonna abakulu n'abato. Tugatta eby'omwoyo ate n'eby'omubiri. Mu kifo ekyo nga nze mukulembeze waakyo mu by'omwoyo eri ekkanisa eyo. Kale Omusumba abeeyanjulidde ye musumba wa Hope for Katanga Kids Ministry. Omanyi nabagambye nti mu kutya Mukama amagezi mugasookera. Tuwe kayimba ako tuwe amatendo awo Omusumba ajja tuwulira ekigambo Mukama kyamutadde ku mutima. Musumba, kigambo ki Mukama kyakutadde ku mutima? Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abatuuliza abalungi mbalamusizzaako nnyo Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyawandiikibwa kyaffe kye tugenda okukulembeza mu pulogulaamu yaffe eno nga bweri nti entandikwa yaayo. Ekyawandiikibwa kino tugenda kukyesigamya mu kukulembeza Katonda. Ekyawandiikibwa ky'olunaku ng'era tugenda okukifuna mu kitabo ekyangero essuula ya 3 olunyiriri lwa 6. Ngero essuula 3 olunyiriri lwa 6. Engero essuula 3 olunyiriri lwa 6 agamba bw'ati. Mukama mukulembezenga mu byokola byonna. Naye anaakulungamyanga kwegamba Musumba kyogamba bwe nkulembeza Mukama obuwanguzi bubeera bwange. What? Bannange kyogamba Musumba omuntu yenna ateekeddwa okukulembeza Mukama mu bintu byakola. Bayibuli bwetyo bwekisomesezza nti mu byonna byokola ag'amagezi tuwadde gabuwa. Byosuubira okukola oba byewatandika okukola obadde tonnakulembeza Katonda kekadde okulembeze Mukama asobole okukulungamya mu byonna byogenda okukola oba mu byonna byokola. Abatuuliriza ekyawandiikibwa kyaffe eky'olunaku mu pulogulaamu yaffe tetwazaalibwa kubonaabona kivudde mu ngero essuula 3 olunyiriri lw'omukaaga. Kigambo ekitya Musumba baddiremu abatuuliriza. Agambye nti Mukama mukulembezenga mu byokola byonna. Anaakulungamyanga bw'otyo n'owangula. Musumba tuwe ssaala tusabire abantu baffe bawangule. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Kitaffe ayinza byonna tukwebazizza nnyo olw'ekyawandiikibwa ky'otuwadde akawungeezi ka leero. Tweyanzege Mukama olw'emmere eno ey'omwoyo gye tusuubira nga egenda kutukola bulungi
era buli awulidde tagenda kusigala kyekimu. Tugenda kukulembeza ggwe Mukama, era kaakano tukwegayiridde olwa pulogulaamu yaffe eno ng'etandise olunaku luno, kati kukulembeze Mukama, otulungamye tusobole okuwangula, kubanga kiwandiikiddwa nti bwe tunaakukulembezangamu byonna bye tukola tunaawangula. Katonda waffe tuwangulire mu ebyo byonna ebibadde bitulemerera ng'abantu, ebibadde bitulemerera mu bye tukola, ebibadde bitulemerera Mukama tukulembeza obeere omuwanguzi wange. Tukweyanza tweyanzeege olw'ekirabo eky'obulamu, tweyanzeege olw'okututuusa mu studio akamugeeza akaleero. Mukama omulungi, tusiimira ddala ebitukolera ng'abaana b'abantu, era Katonda omulamu tukusaba oyongere okutubeera, obeere ku ludda lwaffe. Katonda waffe tukulembere mu byonna, obeere omuwanguzi waffe. Naddala pulogulaamu yaffe eno gye tusuubira okuvaamu ebibala ebinaagasa abantu bonna mu by'omubiri eby'omuntu. Webale nnyo Musumba. Gwe Katonda omulungi tukwebazizza olw'ekirabo ekya Radio eno Rengo FM n'abaweereza baayo. Mukama ng'otugenda okugaba omukisa, tandikira n'ono omuweereza gw'otuwadde Ttiiga. Mukama muwe omukisa ogutalina buyinike, mugatteko abantu ab'amaanyi. Taata, nsaba na buli muntu yenna awulidde ekyawandiikibwa ky'olwaleero eky'olunaku Mukama mu pulogulaamu yaffe tetwazaalibwa kubonaabona, atandike okulembeza Mukama namuwa obuwanguzi bwe. Taata, nsabidde na buli muntu yenna eyeewombeese mu kusaba kuno n'akkiriza nti kwa amaanyi Mukama kola ekyo kyatalabangako mu bulamu bwe. Mu kubwa Yesu Kristo Mukama waffe tusabye, ffenna ne tuddamu nti amiina. Webale nnyo, webale nnyo, webale nnyo, webale nnyo. We go, we go, we go, we go, we go. Bannalwengo mwebale nnyo kubanga mutuuliriza, mwebale kubanga mutuuliriza, era nga bwe twabagambye nti mu pulogulaamu yaffe eno tetwazaalibwa kubonaabona, tugenda kubeeranga n'omugenyi w'olunaku, nga omugenyi w'olunaku ow'olwaleero si mulala ye Kansala Ben okuva e Nakiyaga. Agenda kubanga atuukako ate atubuulire biki byazze okutugamba. Kansala Ben okuva e Nakiyaga, kansala w'omuluka gw'e Nakyenyi, ye mugenyi waffe olwaleero. Aguddeho pulogulaamu yaffe kubanga Hope for Katanga Kids Project eri mu luka gw'e Nakyenyi, eri mu Kijoga Village. Kyetufudde tusooka okukyaza kansala waffe Ben, era agenda kubanga Kansala Ben ate atuukako essaawa eno, naye nkeberawo awo akayimba ka Bobi Wine bakayita byekwaso, ke kagenda okwaniriza kansala waffe. Abatuuliza gyonna gye muli, eno ye pulogulaamu yaffe tetwazaalibwa kubonaabona, gye mumaze ebbanga nga muwulira. Olwaleero luwombo tugenda bakubira ka mix konna konna. Omugenyi waffe kasooke tumwanirize, ate n'akayimba kaffe byekwaso. Tetwazaalibwa kubonaabona. Hope for Katanga Kids Project Germany Empire tetwazaalibwa kubonaabona. Ekitone kyo kikugulira emirango wano mu pulogulaamu yaffe. I do respect Bobi Wine. Even if I respect someone else. Ani amumanyi kube simu mumbulire nkuwe mutwalo mulamba. Mukaseera kano katubenga twaniriza Kansala Ben okuva mu luka gw'e Nakyenyi, ate abeere nga atubuuzaako. Ate tukwadde omukisanga ffe pulogulaamu yaffe tetwazaalibwa kubonaabona, ye pulogulaamu efa ku bulamu bw'omuntu owa wansi asemberayo ddala. Bwe tuwulira Kansala Ben akulira omuluka, kitegeeza atuukira ddala ku kyalo. Kyetuvudde tusalawo okuggulawo naawe leero pulogulaamu yaffe otubulire enteekateeka zo. Kansala tukuwadde obudde abantu bamanye lwaki bakulondera kiki ogenda obakolera. Kansala Ben, omuzindalo gugwo. Neyanza Mr. Jackson, director for Katanga Project. Amanya Zerubega Ben,
kansala omulonde Nakyenyi Paris nankiika direct ku Gombolola. Siimye nnyo okunkyaza pulogulaamu tetwazaalibwa kubonaabona. Kituufu tetwazaalibwa kubonaabona kubanga teri muntu ayagala kubonaabona. Oba oli awo abasinga okubonaabona bakusisinkana abazaaliddwa, naye ffenna mu bulamu twagala kubeera nga tuli bulungi nnyo. Yensonga lwaki omuntu akeera ku makya n'agenda atandika okukola. Hope Katanga, Mr. Jackson nga director, weebale nnyo, weebale kuleeta project eno mu kitundu kyaffe ekyenakyenyi, ate n'okutuwa omukisa tugigulewo. Yesebo kansala Ffe nga abakulembeze b'Erwengo ekintu kino kirungi, kirina ettaffaali likituteerako ddala. Lwengo, Nakyenyi Muluka, Lwengo Gombolola, bino ebintu byetaaga, era abakulembeze bonna abalonde abamaze okulayira bino ebintu mubitunuulire nnyo, mubiteekemu amaanyi, kubanga abantu be twalonda mulimu abaana ab'okuyambibwa nnyo nga twagala bayambibwe. Obuyambi tubwetaaga. Hope Katanga project nungi yatandikawo mu 2018. Kinsanyusizza nze eri ku kyalo kyange kubanga nange wenzaalibwa, naye eyambye abaana abagenda 50 ebaweeredde, bayize ebyemikono, abalala bali mu secondary. Kati pulogulaamu ng'eyo tugyetaaga netugisembeza netugyongera netugisoosowaza negenda mpaka Gombolola yonna negimala emiruka 7 neyeyongerayo constituency yonna n'Erwengo district. Kwegambera kubamuvaawo nga mugamba basajja beeri mubasika bazza waabwe, era gwe oyagala pulogulaamu esooke emale kumalako omulugago gw'Ennakyenyi eryoke esaasaanira awalala. Era wano wenkubiriza abantu b'omuluka gwange bonna abanteekamu obwesige ne bannonda bino ebintu ngenda biteeramu ddala amaanyi. Sebo kansala, njagala okwanjulira enteekateeka Hope Katanga Kids Project kitongole kikola ku baana, naye under Hope Katanga Kids Project we twazze eno twalabye nti waliwo n'abantu abakulu abeetaaga okuyambibwa. Nga beetaaga kuyambibwa mu ki? Twatandise project empya eyitibwa ekitone kyo kikugulira emiryango. Kansala nga project eno tujagalamu abayimbi, abasambi b'omupiira, ababaka, abadduka cross country, abazanya katemba, abavuga obugaali. Kansala program eno mwenga abakulembeze munasobola okutuyambako okusobola okutuuka ku byalo, kubanga ffe tukola charity, tukola lwa kwagala. Kansala yogera ku kintu ekyo. Neyanziza sebo, program eno egenda kuba eyamba abantu baffe ab'omuluka gwaffe ab'Egombolola yaffe. Twagala kubanga omuntu wakola ng'obwadduka bw'asamba omupiira tufunamu bingi, nga omubiri guziyizibwa endwadde, tufunamu emirimu. Omuntu wasamba omupiira asobola okugenda okulabibwa n'agenda n'agulibwa n'asambira ttiimu, ogwo ne gufuuka omulimu, kubanga bino ebintu ne bannaffe be tulaba. Nze ndi mulabi wa mupiira, naye nga abantu b'engenda abantwala mu kibanda n'endaba omupiira batandikawe bati eno gye baava, naye kasito tuwa omukisa n'obanga ebitone osazeewo obigulewo ng'otandika naffe, tugenda kuteekamu amaanyi tulabe nga abantu baffe ab'ekitundu kyalo kibe nga Kansala, nze kino ekintu kyenjagala tukole, njagala tube nga okuva ku kyalo ate bwe tuba nga twagala kutumbula bitone, bangi bateekawo omupiira ate n'owulira nti baguze abazanyi.
twagala nti bwe kiba kyalo kye Nakiyaga ng'abazanyi bavudde ku Nakiyaga muba temulina bazanyi nga muvaamu mudda mu kuyimba kasagwe gwomusingi gwetwagala titwagala tutumbula ekitone eky'omuntu atandikira ddala ku kyalo tiimu bweba yakijooga yezannya abazanyi bateekeddwa kuba ba mu kijooga ku kijooga ng'era n'endagamuntu zaabwe zisoma nti kijooga kitegeeza kansala ebitundu by'ogenda bimobilizing otya ogenda kuteekawo otya embeera nti ekitundu omuntu tava mayira najja asambire Nakiyaga kubanga tugenda kubajjamu ku last moment neyanza nnyo ssebo ekintu kino nze nga Lubega Ben kansala w'omulukano nakikolako nenkiraba abantu bateekwa okukyetabamu ate nga bakimanyi nti Lubega Ben wakutte ekintu kyagenzeemu kiba kya mazima na bwenkanya ng'era bwe bakimanyi nti people power amaanyi g'abantu kati ate kansala Ben atututteeyo naye bakimanyi nti ekintu kyenkwatako ekyo kyennyini amaanyi g'abantu yes webale nnyo kansala abantu bateeka okimanya wenteeka omukono weewonkola ekintu kyennyini ekyasuubizibwa nenkikola ki nenkituusa abantu era abantu be Nakiyaga mwenzaaliddwa omuluka gwaffe Nakyenyi mwensomedde njagala yenze muntu omutuufu gwe mwalonda ate nsaba munnyambeko pulojekiti nga zino tuzongereyo wobanga otegedde nti tutegeseewo emipiira jangu weetabemu faayo kati kansala era omulimo tokutulekera yongera otambuze amawulire mu bitundu ebirala ate n'omuntu w'omulaba nga si wa kitundu ekyo mwazanyira mujjeemu kubanga bino ebintu byaffe biyamba ffe ate ng'ebitone bye tugenda okutumbula era byaffe kyekyo kyennyini kansala era wano wenkwera tasiki nti project eno ekitone kyo kikuggulira enzigi egenda tutandikira mu lukago gw'e Nakyenyi ne mu Mbiriizi tugenda kulondayo mu lukago mu Lwengo Town Council sebo kansala era njagala otuwa obweyamu nti bwe tunaaba tutaddewo ebirabo omulukago gunaabitwala tugenda kufuna omulukago gumu mu Lwengo lulo n'omulukago gumu mu Lwengo Town Council abanaameggana ne batuuka ku final tujja kuyita abakulembeze tujje tulokinga puroguramu eno era awo wentusabira omulimu ogwo ogukwase kannabwala kansoke nebaze Mr. Segujja Erwensinga ebyemizannyo oli w'amaanyi nnyo era lino eddoboozi lijja eri kunga abantu bo kubanga saagala leero ogambe luli nategeka embuzi ne bagikutwalako njagala nnyo ekintu kino kyetuleeta ne Hope ffe Katanga kijje tutwetabemu n'amaanyi si mipiira gyokka okuyimba okuzannya kyomanyi nti kito mubateeketeeke abantu b'e Kayinja Mr. Lutamaguzi Chairman abantu bakunge bajje mu kintu kino ekintu kyaffe tukikoze n'obumalirivu ate nga tujja kituusa ku mutindo wewaawo nga bwe tukyogerako wewaawo mpozi kampite nayo ku bantu nyinayo onalebe wange n'abalamba smart bino ebintu nkimanyi abasajja kwegamba ali mu layini eri se bonna balamba mama mazzi tukuyita okujja okutwegatta ku program mumutumire ddala lumu namazzi chairman omulonde Mr. Kizito jangu otukwatireko kubanga tusosowaza gombolola yaffe amina abbe kakachama chairman wadde tuwayitamu naye tweketeeketeeke bino ebintu tubikolere abantu kulwa community yaffe to improve people standards of living. This project kyekitongole ekikola n'abo abatalina mwasirizi nga kisangibwa headquarters zaakyo ziri Kampala mu Katanga Slum. Tukola n'abaana ab'oku nguudo
tukola n'abaana ab'oku street, tukola n'abaana abatalina mwasirizi bamulekwa abalina obulwadde bwa HIV, tukola nabo. Era tukola n'abo abaana abava mu poor families. Kale ekitongole ekyo kyatandika mu mwaka gwa 2012 ne tukolera e Kampala, bwe twamala ne tulabanga obwetaavu n'ewaffe gye buli ewaffe e Lwengo. Nzomanyi nzaalibwawo Kyereme ewa mugenzi Yokaana mbapaabu awo ewa Ssentongo bakaviirya wenzaalibwa e Kyereme, naye ng'ate mama wange bamuzaala mu Luka gw'e Nakyenyi. Kati nze nasalawo okugenda eri mu Luka gw'e Nakyenyi ne nzigulawo branch omwaka gwa 2018 ne nsalawo okugulawo branch awo e Lwengo mu Luka gw'e Nakyenyi ku kyalo Kijooga. Sebo era twatandikira ddala okuweerera abaana ab'abantu abatalina mwasirizi. Twatandikira ddala abantu okubawa services ez'enjawulo, tubaleetera engoye n'ebyokulya mu bakadde. Kale wetubukoolera abantu mwenna abaagala abalina omutima gwe bayita patriotism, abalina omutima gw'enso gw'okuyamba abo. Gwe bw'omanya nti ewuwo osobola okulya n'ofiisaawo, gy'ofiisaawo osobola ogireeta Hope for Katanga, ate abaana batalina mwasirizi ne bagirya, oba ne tugiwa abo abakadde abali mu obubi, oba abo abantu abali mu famire eziri obubi. Kale munnange saayise nzeka, nayise ne crew yange, nayise n'abantu benkola nabo, nayise ne chairperson wa board, nayise ne manager wange owa Kijooga, nayise n'omusumba wange. Abantu bange bagenda kubanga beyanjulirako mu kaseera kano. Kansabe chairperson wa board eya Hope for Katanga Kids Project ate atoyanjulire mukyala Kayondo wali wano mu studio za Lwengo FM. Kijooge kutta omuliro, buli kimu kyonna kiri wano mu studio. Bananga abantu b'e Nakyenyi batumiddeko nnyo, abantu b'e Kijooga, Kasaka, Kanyinya, abantu b'Embirizi. Bananga nsooke nyanirize chairperson wange mukama wange, nkwaniriza ku Lwengo FM, buuza kubatuwuliriza. Sebo director wa Hope for Katanga Kids Project, nkweyanziza okumpa omukisa guno. Kansooka okwebaza abategesi ba Radio Lwengo. Era nebaza ne director eyatutandikiddewo pulogulaamu yaffe eno. Amannya agange mpitibwa Nakyeyune Agnes, nga ndi mukyala Kayondo Vincent mu Kijooga Village, Nakyenyi Parish, Lwengo Sub County, Lwengo District. Weewaawo omukyala ebintu yabikwatanga kikwate. Nyabo okolanga ani mu kitongole ekyo, yabaffe byebiki kyekikulese wano leero? Mu kitongole ekyo nkolanga chairperson. Ekindeese wano olwaleero mu pulogulaamu yaffe kwe kwogera ku bintu by'ekitongole kyaffe bye tukola. Kati nyabo ekitongole ekyo kyatandika ddi ewammwe, kibayambye eki, mufunye eki, byonna yongera otulambululira. Ekitongole kyaffe kyatandika ennaku z'omwezi nga 24 mu Gw'ekkumi omwaka 2018. Ekitongole kyaffe emyaka gino 3 gye tuwezezza kitukoledde ebintu bingi. Kiweerera abaana abatalina mwasirizi n'abaana abali mu maka agatalina busobozi n'abantu abalala bonna abaagala obwetaavu. Era abaana kibawa ebyokwambala n'abakulu ne kituwa ebyokwambala. Abaana kibawa ebyokulya n'ebyokunywa. Naffe ffennyini abakulu ebyokulya tubifuna n'ebyokunywa. Era tulinawo n'ekibiina tusevinga, era omwaka bwe guggwako nga tugabana. Era kitumbula n'ebitone by'abaana, abaana balina ebitone bo era kibitumbula. N'abaana baffe okuva Hope for Katanga Kids Project we yatandika mu Kijooga. Abaana abaffe abali mu Kijooga banjawulo. Kakati bo abaana beyongeddeko ku bye bakola n'okubanga kati bo era ba Hope baba ufuna abatali mu Hope. Kubanga abaana baffe baali beetya, naye kati tebatya, basobola okwogera mu bantu. Ate abaana basoma,
abalala basomera eno mu kyalo abalala basomera Kampala naye ng'abaana baffe bagenda e Kampala nga tebalina kye bamanyi mu luzungu naye kati bwe bajja kyogamba babakuba Kingereza batukuba Olungereza naffe ne tutya eyo bagiyise Hope Katanga oyo nno ye maama waffe ye chairman wa board nyabo webali kubanga otubuzizaako biki bye mutuuseeko ng'ekitongole branch ya Hope Katanga ya Kijoga biki bye mutuuseeko branch ye Kijoga bye tutuuseeko twagula ekifo ettaka twatandika nga tetulina kifo naye kati tulina ettaka lye tusobola abaana baffe okuzanyirako tulina ettaka kati batandikawo ekkanisa bagenda n'okuzimbawo n'essomero era tulina n'ettaka erigenda okukolebwako ekisawe ky'abaana kwe bazanyira weewaawo eyo nno ye Hope Katanga Kids Project Kijoga branch kale n'abo bakyali bange mwenna abagenda ne munda baawo mu kyombo kya Nuwa bebe bintu ebyo byensobola okukola oyo nno ye chairperson waffe Mama Hope owa Kijoga branch ate nno Saisenzeka ne manager wa Hope Katanga naye kajje atubuuzeeko naye atubuulire kumanyaga atubuulire maama naye agenda kubanga akomawo naye manager jangu obuze kubatuuliza Lwengo FM nabagambye no program bagiyita tetwazalibwa kubonaabona ani ali mu kubonaabona era lwaki abonaabona yemmwe abakulembeze yemmwe abantu abalina ku ssente lwaki mukireka ne kivunda ne kiwunyiraawo ke kaseera mu programu yaffe tetwazalibwa kubonaabona alina ayamba atalina alina amagezi agaweko oyo atagayina alina ekyokulya kyewekwe ng'oyita mu programu yaffe eno tetwazalibwa kubonaabona ku Lwengo FM sebo manager tukwaniriza ku mpewo za Lwengo FM weewaawo sebo neyanzeege kasooke okwebaza pulezidenta waffe sebo webale nnyo okukola omulimu guno mu rediyo eno sebo dayirekita mu butuufu bw'ebigambo tetujja kwevuma kintu kino nga kimaze okujja tufunye amaanyi ne tufuna okumanya kati ate tulina mu kumanyika tuvudde mu kumanya tuli mu kumanyika weewaawo kuba essaawa eno tuli ku Radio FM ne tujja nga tumuze okutangaaza ebintu byonna nga biteekwa okutambula mu pulojekiti yaffe gye tulina okusinziira ku bintu byonna nga bitambula amannya gange nze Cedric Nzabandola nga nva ku Mutala Kijoga omuluka Nakyenyi eggombolola y'e Lwengo district era nga mu kitongole kino nkola nga general manager ate nga nyina n'ekirala kyenkola ku kyalo nga nze secretary ate ekirala ndi charity kituufu ndagenza okulaba nga ate nnyongeddeko na kino director waffe kye yatuleetera era nemba nga ndi general manager butuufu nempulira nga nange Sanyonyi nalindiyo oyo ye manager waffe owa Lwengo FM oyo nno yakola guno na guli waliwo abantu mu Lwengo abatandise okulaba nga batuyambako ku kitongole tutandise okufuna basponsor mu Lwengo kati bankubira akasimu nga nkakubira manager oye era abantu mwenna abagenda okutandika okuwa obuyambi ekitongole kya Hope abagenda okutuddukira mu project yaffe eno ekitone kyo kikugulira emiyango mutuwadde emipiira mutuwadde ebirabo ono manager waffe Nzabandola Cedric Katongole yajja okubanga abatuukako tweyanziza nnyo manager mu bufu bwe bumu njagala webazeeko abantu bo bokola nabeyo ku kyalo otumireko ne ku bantu bo gwe nkusibule ate nkomyewo chairperson waffe weewaawo ssebo abantu bange bonna ab'oku kyalo bannange mbeebaza okulabika nga muwagira pulojekiti yaffe eno kubanga we mutali naffe tutandigitambuzizza bwe tubatuukako okutuwa ebyokulya n'ebyokunywa butuufu tukwasaganya n'olwekyo ne tusiima mutwongere bwongezi tusobole naffe okufuna amaanyi okulabika nga tutwala ekitongole kyaffe mu maaso ssebo amiina totumidde ku bakyalibo bakyali bange mbalina batumira mwami Kawoma nentumira Migadde nentumira Kabiswa sekuritale waffe sebo mwebale nnyo omulimu gwe mukola nosembyayo mukyala wange oyo tosobola kumwerabira manager sibula batuliza kakati abawuliriza
twebaza wabula munyiikire nnyo okuwuliriza pulogulaamu yaffe eno ebituuka ebule n'ebweya weewaawo tweyanziza nnyo chairperson jangu ate otuwa ekigambo kyekisembayo otumire ne ku bantu bo webaze n'abo b'okola nabo manyi nti nze wesibeera obuyinza mbulekera ggwe na biki by'oyitamu byonna webaze abo abantu bobeera nabo oli ku Lwengo FM 9.7 akatonyeze 9 Cheno Lwengo FM 9.7 akatonyeze 9 ye radio yaffe mu programu yaffe tetwazaliwa kubonabona tukole bachali banga bali awo embirizi awo ku polisi bamakanika banga awo bamani byekwaso kikolota byekwasa kayiba nakakwereza dda banange chairman soko malize n'ekigambo kyekisembayo ate ng'okowola abantu okwetaba mu programu yaffe empya eya ekitone kyo kikugulira emiryango ng'okowola bazadde bo gwe akadde kako yogera ebigambo bye bisembayo ate otumire n'okutumira ate munnange omwami anaagamba bagenze ku radio n'otantumira nkowola abantu mwenna ab'eggombolola y'e Lwengo n'ab'omuluka gw'e Nakyenyi owamu ne disitulikiti y'e Lwengo nsaba mutwegatteko ku pulogulaamu yaffe eno era we muba waliyo eyo abaana abatalina buyambi mujje ffe tujja kubayamba kuba n'embyo z'okubasuzaamu tuzirina omwana tajja na buliri byonna tulina era nebaza benkola nabo aba Hope bazadde bannange ne bwe tuli ku kakiiko mwenna mbebaza ne pulogulaamu yaffe empya abavubuka mugyetabemu kubeeyamba mmwe abakyalina amaanyi era nga mulina ebitone nebaza dayirekita waffe ow'ekitongole kuba olunaku olwaleero tulina essanyu lingi yatutuusizza wano ku Radio Lwengo nze nali simanyi nti ndituukako ku Radio Lwengo eno bagiyita tetwazalibwa kubonaabona lwaki totuukayo naye ntuuseeko olwa dayirekita waffe w'ekitongole omwami Mugema Michael Jackson Mukama amutuwere omukisa ogusingawo afune bingi nnyo ayongere okutusakira n'otumira abantu chairperson tumira abantu bo nsooka okutumira omwami wange Vincent Kayondo mu Kijooga oyo gwasooka naye bannange Vincent wonna wali awo Nakiyaga mukyala wakutumidde naye ali seefu nzaako ntumira n'abaana bange bonna be nalese ewaka ntumira ne mama Brenda awo mu Kijooga ntumira mama Nakaweesa awo mu Kijooga ntumira mukyala Musumba Talemwa awo Nakiyaga ntumira Anti Liliani Nakiyaga nosembyayo kuba nkulaba wakolamu nsembyayo omwana wange Namawanda Salifa amina webale nnyo webalire ddala mu bufu bwe bumu era nga tugenda kwaniriza omusumba waffe Musumba Talemwa nkutumiddeko ministry aliyowe emyoyo naye kababuzeeko mu dakiika emu era atumira abantu be tulabike nga tuvaawo akadde katuliridde empinga naye nga bikyali bingi ebikyali mu pulogulaamu eno bakyali bange manyi gye muli eyo mugenda kunkubira amasimu tunyumye eno pulogulaamu sigenda kwogera nnyo kayimba na kunyumya tetwazaliwa kubonabona nga mukuba amasimu nga tunyumirwa mbagambye pulojekiti empya eyitibwa ekitone kyo kikugulira emiryango moto yaffe egamba wezuule ekitone kyo era bw'okuba essimu n'oŋŋamba ekitone kyo kikugulira emiryango nkuddamu nti wezuule buli muntu yenna bw'omala okwezuula buli muntu yenna Katonda yamuwa ekitone Ssebo Musumba mbeebazizza nnyo mwenna abawuliriza ba Lwengo FM 9.7 mwebale nnyo okutuwuliriza n'okutuwa obudde bwammwe okusobola okuwuliriza ebirowoozo byaffe bye tubanjulidde mu pulogulaamu yaffe eno gye tusuubira ng'egenda kuba nnanzi mu bantu bonna olw'okutumbula ebitone eby'omubiri n'eby'omwoyo tweyanzizza abateesiteesi ba pulogulaamu eno tumira ku abantu bo batumire pozi nsooka okutumira mukyala wange kabiite naye abantu bankubye obuggulu wano naleseeka era yanteeseteese okujja tiwebale
omulimu omulungi gwokola. Ntumira mikwano gyange mu tawuni awo, omusuubuzi Mayumba, omusuubuzi bangi ku layini eyo ku Lukande. Ab'Embirizi mwenna ku Lukande Musumba batumidde. Mukama bawo omukisa nga muwuliriza pulogulaamu yaffe eno Enganzi. Mwami Tebe basikwiramidde, mwebale kutusuusiza ebintu mu bbeeyi ennungi. Amin. We go. Mama ze mama ne tata bo batulekawo. Ne tusigala nga tewali ayamba. Ne tusigala nga tetuyina kya kwambala. Ne tusalawo tugende mu nguudo. Wanji. Oli Kulwengo FM chenda Oli Kulwengo FM chenda mu musanvu akatonyeze mwenda n'omuwereza waffe Tiga programu eno giwulidde otya? Tiga webale kuba Tiga yali eno mbyuma sagala ddoboozi lyojja kundi akosho kyali wange nkwegayiridde gw'oli serebu wa kuno. Kakati bannalwengo, kakati tugenda kubanga tunyumyamu naye nga mu programu yaffe eno tulina abayimbi basatu. Nja kubeeranga n'abayimbi basatu abagenda okubanga bampa ennyimba zaabwe ne tuzeeta wano, abakubi b'amasimu ne balonda. Naye nga bwe ntandise programu abayimbi babadde tebannankubira, ngenda kubawa essimu yange mu kitundu ekiddako. Tubeerabye eno programu egenda kubeerangawo buli lwa Sande okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa 3. Biki ebigenda okubeera mu programu eno? Tugenda kubeeramu ne Pastor Charles nga tuwa ekigambo ky'olunaku. Tugenda kubeerako n'omugenyi w'olunaku nga sharinga story ye. Gwe bw'oba olina story egyo oyagala okusharinga onkubira ku ssimu, ngenda bawa essimu yange. Ate tugenda kubeeramu n'ekyo kikugulira emiryango. Tujja kukyazanga ba coordinators nga batubuulira ebitundu byabwe nga bwe byakoze buli lwa Sande. Abantu bo mu luka gw'ennakyenyi mbategeeza ekitone ekyo kikugulira omulyango. Pulogulamu eno etandikira mu luka gwammwe. Kansala Beni ababuulidde. Ab'Embirizi ngenda kukwasagana ne Kansala Mustafa ne Shabani ne Madika Chapati be bagenda okwasaganya omuluko ogwo. Naye ng'ate mbagamba nti buli kyalo twagala coordinator waakyo. Kale nno wano abagagga ba Lwengo twatandise pulogulamu eno, twagala mutuwe ebirabo. Nja kuyisaamu ekyombawo eggaali ku maduuka, obutto, mifaliso, TV, radio. Njagala ebirabo bye bagenda abaana okuwangula naye nga biva mu mmwe. Abantu mwenna mulina nnyo akajanja nga mugamba mbu omukulembeze yaba abikola. Ku luno kitandikira ku ggwe. Ffenna tugenda kusolooza ebirabo bye tugenda okuwa abawanguzi abagenda okuwangula mu kino ekitundu kyaffe. Ekitono ekyo kikugulira emiryango. Buli kyalo kyonna tugenda kutuukako. Buli mukulembeze w'ekyalo oteekwa okuwaayo ekintu ku lw'abantu bo. Bwe mwali mubasaba akalulu mwabasuubiza nti mujja bakolera keekadde eyeeweeza omumba mwe bazikuba. Nja kujja ewa mmeeya bazoonoona mugambe nti otyo. Pulogulamu yaffe eno twetaaga $5,000,000 okumalako disitulikiti. Naye egombolayo ey'Erwengo Town Council otuwaddeyo ki? Chairman meya ng'ambe nti mpaddeyo akataasa era nja kujja nkabanjulire nti meya wammwe bazoonoona yetuwadde akataasa, so bodduka n'owangulo ojja kutwala akataasa. Anti mu luka gwammwe meya wammwe kyeyabawadde. Abakubi b'essimu nga mugenda kubanga mulonda ku nnyumba 3 olwa Jose Chameleon basiima ogenze. Mugenda kubanga mukuba essimu ku lw'omwami Bobby Wine. Mugenda kubanga mukubira essimu. Mugenda kubanga mukuba essimu nga mulonda ku abo abayimbi abasatu. Sande jja tugenda kubanga tulonda ku bayimbi bannalwengo. Kati kampulira essimu kubalondeko ku bayimbi abasatu abayimbye essimu 6. Hello Lwengo FM. Hello Hello kale sebo njogerako nani ono? Ani? Chairman w'abali baayo. Naye bana ekibanda gwe era gwosoose. Kakati programu eno giwulidde otya tetwaza? Obadde okiringa ng'owuliriza.
Program eno giwulidde otya? Wolololo guno muliro gwakutedda muso ne tiga yennyini yatidde yagayoze Massive gwe kakati abayimbi baffe abasatu olonze kaani Okay. Omulala ddako twakubye ennyimba 3 alo ekyakanyomozi namwe muli ku Lwengo FM tetwazaalibwa kubonaabona tukole bannange mwebale bulijjo mugirindiridde bannange tugenda batuukako eyo obudde bwonna tugenda kutuuka era ngenda kubawa ennamba z'essimu ngenda kubawa groups ez'enjawulo buli omu gy'ojja ojja kunkubira nti nteeka mu gurupu bweti abayimbi abasatu olonze kaani ne bantume Bobi Wine afunye akalulu kamu omukubi w'essimu omulala addako halo wanjisebo Respect German Empire we wawo ani ono mwakiwuliddeeyo oli ludda wa bannange mwangambye nabadde mmanyi era businga sibawuli mwebale kuwuliza Lwengo FM mateeka programu egenze etya Massive respect Lwengo FM Mugisa promoter muchicha kale kubayimbi olonze kaani gundi ebintu ebyokubba byaggwawo twabawangula respect twaba ekyo tokyogera halo ani ono bannange vice president wa weekend special yotya tetwazaalibwa kubonaabona programu egenze etyo olunaku lwolwaleero respect tugenda batuukako bannange mwebali kuba programu enaatambula bulungi tugenda batuukako kyalo ku kyalo twagala ba coordinators ngenda bawa enamba y'essimu tugenda kufuna groups ez'enjawulo omanye ebintu by'ennaku zino bya mutimbagano byonna tugenda bikolera mu scientific situation amina omulala ali ku ssimu halo wanjisi kalesewo ebyanjiri bannange ab'ebyanjiri muli mutya bannange tetwazaalibwa kubonaabona tukole oli otya eyo pulogulamu egenze etya bulijjo mugirindiridde mbasuubiza ngenda batuukako kyalo ku kyalo ebitone byonna njagala biveeyo era njagala ba coordinators ngenda kubasomera mu kitundu ekiddako enamba z'essimu nga bwe tugenda okikwasaganya ku muyimbi olonzeekaani abayimbi abasatu naye gwe gundi tiga lwaki tojjayo kayimbako olinga bba obululu obuyakafuna obululu bonna nze ndi wa Jose Chameleone naye bannange mpa omukubi w'essimu omulala abakubi b'essimu basatu benjagala alo bannange ani ono mukyala kyeyune mukijoga nsanyusa okuwuliza pulogulamu enyumye mwebalekuliza ku muyimbi abayimbi atukubye olonzeekaani Chameleone respect mukyala kyeyune wentuukirawo wetagana cupa ya soda respect number 1 Africa thank you omukubi w'essimu omulala hello kale ssebo yongera ku ddoboozi eno pulogulamu y'abavubuka ab'omulembe oguliko oyo abeekyazanga mugamba ki eno
tetwazalibwa kola ki? Tetwazalibwa kubonabona jajja. Eno program egenda batuukako awo. Nja mulindirire mbatuukako ebitone byonna gwe ne bwoba olina kyakulya gwe ne bwoba oyogeza lubuto nga bwe mulaba pulogulamu ya BBS yolesa ekitone eno bagiyita ekitone kyo kikuggulira enzigi weezuule tugenda batuukako mwetegeke ngenda bawa mukwata amasimu ngenda bawa tujja kwongera okwogera ku WhatsApp naye bannange mbadde nkubuzaabuza obiveeko munjagaza ki wanjinyabo ani ono bannange full figure bannange wabula full figure bannange nze muyolesa ekitone njagala omodolinge bannange kansala beni njagala full bannanga benakiyaga mwebale kuwuliriza byonna ku muyimbi olonzekani naye bantu mmwe mungi kati omukubi w'essimu omuwaba balonda Bobi Wine nga mmanya awangudde hallo anjogerako naani ono empambire nammwe mutuwulira bannange tetwazalibwa kubonaabona tukole pulogulamu y'omuntu wa bulijjo mwenna tugenda batuukako era mwenna mugenda tuuka ku Mpooza Lwengo FM kukaze ngenda bawa essimu tugenda kutandika bya mizannyo bya kuyimba ekitone kyo kikuggulira emiryango buli kyalo tugenda tuukayo mbagaliza akaseera akalungi omuyimbi olonzaani ku bayimbi be twakubye mukama akuwa omukisa Bobi Wine awangudde bannange kuba kayimba abawuliza balwengo Bobi Wine awangudde olwaleero omukubi w'essimu jaika masimu nadada nayenga akayimba kano nkaweereza Director Aluna tako nabo babeewo kati tebafudde mboozi buli gye mpita buli kalungi kenkola kabanyiiza Duma Bukalu yavuze erinnya ekisaa kye nakoleranga bannange yempala n'agendiko kati tuwunya singira ddala okuba bubi yasinga n'okujerega naye nze wendi kubanja ampa abendugu bandi naye sigenda mbagambye wendi naye sigenda abendugu bangi naye sigenda naye bakyali bange njagala mbategeeze nti His Excellency Bobi Wine oyo ye muyimbi wange naye si pulezidenti wange so abantu mwenna mbebaza balonze Bobi Wine ye muwanguzi w'olwaleero awangudde mu buyimba busatu kakati njagala okubategeeza nti pulogulamu yaffe eno ekitone kyo kikuggulira emiryango tugenda gitandika omwezi ogujja nga tugenda kutandikira mu gombolola ya Lwengo Lulo pulogulamu eno ya disitulikiti yonna nkowoola abakulembeze okuva ku LC1 okwetaba mu pulogulamu eno tetwagala mubiri gwammwe gwokka twagala n'ebyetaagisa twetaaga emipiira twetaaga firimbi twetaaga okusasula baaliifu tubeetaaga mwenna abantu abamu obukodo bwabasukka bwe boogera ku kugaba muwulira bwe boogera ku kugaba muwulira mutabuka butabusi naye ku kino ekiseera kyaffe mugenda kuba nga muwaayo emipiira twagala abamaduuka g'embiriza bagagabo waliwo omugagga wano bamuyita Keezi abo bonna tugenda bayitamu twagala ebirabo
twagala ebirabo bye tugenda okuwa abawanguzi okuva ku bakulembeze okutuuka ku muntu owansi. Abantu sekinomu mwenna tubayita okujja okutwegattako mujje tutumbule Lwengo. Tutegese ekitone kyo kikugulira emiryango ebirabo ebigenda. Twetaaga ettaka, twetaaga bodaboda abawanguzi, twetaaga okubawa emmotoka, twetaaga ebintu bingi nnyo naye nga bigenda kuva mumwe bannalwengo. Ate puroguramu eno egenda kusinziira mu Lwengo district ebuna eggwanga lyonna. Kale bannalwengo muli bamukisa. Buli muntu yenna alina kyasobola okuwaayo okusobola okulaba nga puroguramu eno egenda mu maaso. Emmotoka yaffe tugineyo tutambuza, twetaaga amafuta, twetaaga ebyuma. Ngambye buli muntu yenna ngenda batuukako abagagga nju ku nju. Temwagala kugaba naye ku luno mugenda kugaba kubanga mwaweebwa buweebwa. Era nsaba bwe mba nkutuuseeko manya nti nze nzigiridde ku muntu wa wansi, nzigiridde kulaba nga njagala ompa ekintu ky'oŋŋambe nti nze ab'ekyalo gundi bwe banaaba bazannya mu kibawe njagala bwe tunaagendanga nga tugaba engoye nga tugaba ebintu charity. Abantu mwenna njagala twetabe mu kintu kino charity. Siri mukozi wa gavumenti nedda sisasulwa. Naawe njagala oweeyo tuyige okugaba okusobola okutumbula bannaffe. Kati essimu tulina whatsapp groups zigenda kubeera 3. Tulina gye tuyise Lwengo Uganda Patriotism, eyo yaba sponsor ya VIP. Bw'oba omanyi nti oyagala okubeera sponsor wa Tetwazaalibwa kubonaabona ogenda kunkubira oŋŋambe nti nze njagala kubeera mu group eya VIP Lwengo Uganda Patriotism. Tulina endala ey'abantu bonna bagiyita Tetwazaalibwa kubonaabona, eyo nayo group emu. Era bw'oba weetaaga ogenda kunkubira oŋŋambe nti njagala kubeera mu Tetwazaalibwa kubonaabona. Omwono mwe tugenda okwegattira ffenna abanoonya emirimu, abagaba emirimu, njagala emirimu mugyogere ku platform yaffe eyo abantu bagifune. Bw'oba oyagala balima gojjabuzi ku platform, abavubuka mwenna bw'obanga tonnagula ssimu erina WhatsApp, munnange nkusekeredde awo twavaawo dda. Gavumenti ya Bobi Wine ne bwenajja tojja kulaakulana. Enkulaakulana etandikira ku ggwe. Ebintu byonna ebisinga tugenda bikolera ku mutimbagano. Nkoowola buli muvubuka yenna oba olina season gula essimu eriko WhatsApp tutambuze emirimu. Kuba abagaba emirimu bonna bagenda kubeera ku platform Tetwazaalibwa kubonaabona. Abanoonya emirimu bagenda kubeera okwo, abaagala omukisa bagenda kubeera okwo. Kale kansaba abavubuka b'omu Lwengo, abantu b'omu Lwengo twegatte ku group eyo Tetwazaalibwa. Tugenda kubeera ne group endala nga bagiyita ekitone kyo kikugulira emiryango. Eyo ye group egenda okubeerako ba coordinators, abayimbi, ab'ebitone bonna bagenda kubeera okwo. Kati mbawe ennamba y'essimu 07 06 97 44 08. Eyo yessimu ya Tetwazaalibwa kubonaabona, yessimu ya programu yaffe eyo. Bwa ayagala okwogerako nange oba ogenda mu groups ezo ojja kugenda ku ssimu eyo. Njagala onkubira akayimba bakayita twogere kaati. Akayimba ako mu programu eno tujja kwogera ku bya sirimu, tujja kubuulira abantu ebyenjawulo. Akayimba ako kayimbibwa ffe abaana ba Hope for Katanga. Bavuka bannange mwekumbe obulwadde obwa mukenenya bwajja. Oli ku Lwengo FM, abatuuliriza mwebale bannange okuva gye twatandikidde nga mumuliza puroguramu yaffe eno mulindwa Tetwazaalibwa kubonaabona tukole ebatuusibwako Hope for Katanga Kids Project, Tetwazaalibwa kubonaabona, Germany Empire y'abavubuka n'abakadde, ekitone kyo kikuggulira emiryango weezuule. Ebyo byonna biri mu puroguramu eno. Neebaza nnyo abantu mwenna, okusookera ddala neebaza director wa Lwengo FM omwami Aluna, thank you so much. Neebaza omutesitesi wa puroguramu eno Tiga, thank you so much. Ondaze omukwano omukama ako omukisa tugenda kulaba omukisa. Empisa kintu kikulu nnyo, webale nnyo, webalire ddala. Kati abavubuka nze njagala abavubuka ab'empisa, nze nkola n'abantu ab'empisa. Tugenda tutandika ekitone kyo kikuggulira emiryango. Mu gurupu yaffe tosindikamu byabuwemu. Nze nina omukyala n'egundi alina omukyala, byotusindikira twabiraba dda. Gurupu ze tugenda okubaamu za nsonga bwe kiba nti ekitone kyo twagala mubikwata ku bitone, si bino ebya desire. Gurupu zaffe temuteekamu ebyobuwemu.
twagala ba VIP ba sponsor bagise Lwengo Uganda Patriotism eyo group njagala ko ba sponsor nsubire ne kansala Ben ajja kubera mu group eyo nga buli mwezi ina sente zawayo kuyamba ku program eyo genda maaso abantu abamunno kati bomugante ojja kusasula emyezi emitwalo 2 buli mwezi nanti za charity awulira ddala ekizibu mwakula mutya mmwe muyigo okugaba nammwe mwaweebwa buweebwa twagala charity ene genda okukolebwa mu Lwengo yonna oba oli MP owa Bukoto ogenda kuwayo charity nga ya Bukoto oba oli kansala LC3 nawe tukwetaaga twagala muweeyo kulwa abavubuka mwabasuubizo bawa kati ffe tugenda kuba batuusaako abavubuka mwetwagala kulabe tetwagala mutugambe nti tusabiriza tetubasabiriza wabula mmwe mwabyeyama twagala tukole nammwe ate nammwe mukole naffe mbagambye tulina omukutu gwaffe gwa WhatsApp tetwazaalibwa kubonaabona enamba y'essimu eri 0706 97 44 08 0706 97 44 08 awo nkubiraako ombuulire wajja oli na biki bye mwagala kati nno ntwala omukisa guno okwebaza abantu mwenna abatuyambako nga Katanga Kids Project abantu ba Kijoga thank you so much Nakiyaga thank you so much chairman we Kijoga nkwebaziza nnyako ensuso webali kutwaniriza ku kitundu kyono yanirize enkulaakulano we Kasaka mwebale nnyo abakulembeze sinza kwerabira omwami eyaliko chairman wa LC5 George Mutabazi yegwomu ewatule eyansikiriza okoma wewaka George Mutabazi thank you so much webali kubanga tewakuba bukubi bantu kiboko wabulanga walekawo omukululo thank you so much nenebaza nnyo omwami bazonoona meya webali nnyo webalire ddala ntwala omukisa guno okwebaza abantu bwe twabadde mu lumbe ekyereme abasazeewo okunegattako okugula obutundubaali obw'abasiraamu okusaalirako bwe ntyo nno bwe ngenda okukola ebintu byange ebintu tugenda bikola tukolera wamu bwe nkutuukako ne nkugamba munnange wano togamba nti nze sisabiriza okola kyotegedde neggwanga lyaffe olutindo ne lwonooneka mulinze gavumenti tweyita mu bweyisi mu kyalo olutindo ne tuluzaawo buti bwe tulina okukola tujja kulinda Museveni ave mu State House azza tukolere ebintu byaffe tulina byekolera twaguza amatundubaale 11 abaguza amatundubaale MJ yenzeke nyinyi naguze tundubaale limu okuyamba abasiraamu okusaalirangako nga bagenza okusabira omufu twaguza amatundubaale mwami bazonoona yatugulidde amatundubaale 2 Kulaisi yaguze amatundubaale 2 Kulaisi thank you so much Salim yaguze tundubaale limu Seka Kubo yaguze tundubaale limu Salongo Batre webale nnyo ssebo waguze tundubaale limu ne sente wazimpadde Amuza webale sente zatutusekeze tundubaali twebaza mukyala Kachubi omutimbi naye ne bakyala banne basatu batugulidde tundubaali abasiraamu basobole okusaala Seruwaji webale nnyo muganda wange nawe waguze tundubaali afande namugambye nti musawa za kafyu mutubeera kaali kati nawe gule tundubaali afande webale nnyo waguze tundubaali ne Seka Ashadu mwebale abaguze amatundubaali okusobola okuyambako abasiraamu okuziika sijja kwerabira kwebaza abantu abapina Uganda abatukyalirako jo ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogwokutaano twakuza olunaku lw'abakyalo okugenda mu nsonga ng'era twalukuliza Kampala it is International World Day for menstruation abakyalo okugenda mu nsonga twalukuliza e Kampala ku Katanga twebaza abapina Uganda Madam Asia Namusoke munango omukyalo oyo naye azaalibwa eno Lwenga wekyazanga twebaza ebitanda byewatuwa n'emifalisa abaana okusulako twebaza ba coordinators bonna abaaliwo okuza olunaku era twavaayo ne tukyogera lunye nti abaana abawala oba abakyalo okugenda mu nsonga si kyangu